Eddagala erivumula oba eddagala eriwonya omwana eyamira lye litya? Omwana bw'aba nga azaaliddwa, akati njogera ku ky'okugema okumira, omwana ng'azaaliddwa nga yakazaalibwa bw'ati, omwana azaalibwako ebintu ebiseerera bingi era ebintu ebyo bibeera binaanuukanaanuuka, oluusi biri ku mimwa, oluusi mu kamwa, oluusi mu nnyindo. Akati ono yennyininnyini azaalisizza amukwata n'amufuuwa mu nnyindo, ebintu ebyo bibeera bikutte mu nnyindo ne bidda ku bbali, n'ebibeera kungulu ne bidda ku bbali wabweru w'ennyindo. Era oyo azaalisizza omwana oyo oba aliwo mu kaseera ako akwata mwana obugulu, eno wansi ku bugere, omukono gwe sayidi yeeno ekibatu kyagwo ne kikwata omwana eno ku mutwe nga mu mugongo. Yenkwata gye bakwata omwana oyo nga bagenda okugema obulwadde bw'okumira. Engalo ezimu zikwata obugulu eno ku bugere bwonna n'abugatta n'abukwata lumu, n'asitula omwana oyo n'amukwatira ekibatu kyeno ne kikwata eno ku bibegaabega mu mugongo, n'alyoka amufuuwa mu nnyindo, n'amufuuwa ne mu kamwa. Akati mu kamwa okwatamu n'olugalo oluddirira kyala kisajja oba oluddirira engalo ya wakati ennene, oluli wakati wa kyala kisajja n'engalo ya wakati ennene, n'okwata mu kamwa n'oggyayo ebintu ebyo biba binaanuuka, biba bizizzi. Akati ebizizzi ebyo biva ku ki? Nti omwana mu nsawo mwabeera aliira ebbanga lyonna lyamala ng'akula mu lubuto, ensawo yeebaamu amazzi era ensawo eyo yeebaamu ebiyamba omwana okulya, era amazzi ago ge gakuza omwana, amazzi ago bwe gakaddiwa n'omwana aba akuze. Kakati ebiva mu mazzi ebimu biba bimaze okufa, era obisanga ebimu biri ku mwana, oluusi mu mutwe, oluusi ku lususu, bintu ebibagenda babimuggyako. Bye bimu ku bintu bulijjo ebibadde biyamba omwana okulya oba okubeerawo oba okukula, era bye bimu ku mazzi agaba gakaddiye. N'olwekyo ebintu ebiba bikaddiye nga tebikyalina makulu, wabula ate bisobola okutta omwana singa obeera obigayaaliridde, era biba bya bulabe singa bimuyingira munda bikola kye twandiyise oluyiro oba akakololo. Bireeta akakololo, bireeta oba okukolola, naye okukolola okwo kuyinza obutawona singa era okugayaalirira ne kafuuka akakololo oba oluyiro, omwana n'atandika okussanga bw'owulira kkapa singa obigayaalirira. Ebintu ebyo babigemu omwana yakazaalibwa bw'ati, bamukwata obugulu n'omukwasa emikono ebiri n'abeera mu bbanga n'omufuuwa mu nnyindo, ebintu ebyo ne bidda ku bbali ebibadde byagala okuyingira era n'obiggyako ku nnyindo, n'omukwata mu kamwa n'oggyamu ebintu ebyo ebibadde biyingidde mu kamwa wano ng'akaaba oba ku lulimi, kubanga singa bigenda ku mumiro biyinza okuvaamu obulwadde obutawona. Kyokka bw'omala okukola omukolo ogwo, omukono gweno guta omwana ogubadde gumukutte ku kibegaabega emabega, ogwo omukono gumuta, n'osigaza guno omukono ogukutte obugulu eno emabega, omwana oyo n'omuwunzika. Bw'omuwunzika omwana oyo n'omuwuuba emirundi ng'ena, emirundi ng'ena, n'oddamu n'okwatayo mu kamwa n'oggyayo ebirala ebibadde byagala okugenda ku mumiro, kubanga bw'akaaba bw'ati bisembera, omukka guli gubisembeza eno ku lulimi, era n'obiggyayo n'oddamu n'omufuuwa mu nnyindo. Singa omukolo ogwo oba togukoze, omwana atonda endwadde gye bayita ey'okumira, aba yamira bintu ebyo. Akati omwana oyo
funa eddagala lino bwabanga alumbiddwa obulwadde bw'okumira. Funa kasala bakesi, funa akayuukiyuuki akaliko obuggwa. Obuukiwuuki tulina bwa mirundi ebiri, tulina akakazi n'akasajja. Akasajja ke kawuukiwuuki akatamirako obuggwa bajjajjaffe ke baasenyesanga amannyo. Ako si ke tugamba. Kati lino eddagala funa akawuukiwuuki akaliko amaggwa ko kaba kasala. Ku buti bwako kabako obuggwa bulinga amalobo. Ofune ebikoola byako, ofune ne kasala bakesi. Eddagala eryo likaze nga lya bikoola, lyanike bulungi nga lya bikoola, lyokyemu evvu. Evvu lisengejje bulungi kuba jjukira oli mwana muto. Lisengejje bulungi. Bw'omala oddisengejja, liyenge. Bw'omala oddiyenga, funa akagoye. Akagoye kagenda tuyambako ng'akasengejja kano akasengejja obutunda. Kyokka akasengejja obutunda kote kasengejja vvu ly'ogenda kuwa mwana. Wabula olina kweyambisa lugoye, akagoye akeeru akatukula obulungi. Lire vvu lino ly'oyenze mu mazzi, mazzi ago galina okuba nga mafumbe. Lire vvu lino ly'oyenze mu mazzi, akagoye katuuze ku kikopo. Evvu lino ly'oyenze liyiwe kagoye ako, akagoye katuweemu otuzzi tuli. Otutaliimu wadde akayinja, wadde akasasiro, wadde akasiiriiza. Tufunemu otuzzi otwo. Kati otuzzi otwo twokwatamu, olina okuba ng'engalo zitukula nga nnyonjo. Twokwatamu omwana onoobeera ng'omutonyeza amatonde ng'asatu asatu. Amatonde agava ku ngalo, tomuwera kajiiko. Wabula okwatamu bukwasi n'obeera nga omutonyeza amatonde, buli lw'okwatamu n'atonyezebwamu amatonde ng'abiri ng'oyongera okwatamu, ng'era afuna amatonde amalala ng'abiri ng'oyongera okwatamu, ng'era amatonde amalala gamukamukamu era ng'abiri. Bw'otyo ku makya ne ssaawa musanvu ne kawungeezi gaba matonde matonde. Matonde gasobola omutonyamu ng'ana oba mukaaga agava ku ngalo. So ate tokwatamu ddagala lingi lijja nga likulukuta bukulukusi, wabula okwatamu ekigere kisobola okutuwa amatonde matonde. Bwe kityo amatonde ng'asatu baana agamutonyamu buli lw'omuwa mu kamwa, omwana oyo ajja kutereera. Okulabula okulala, abantu bangi bafuna endwadde z'ekifu ku maaso. Oli n'afuna ekifu, waliwo ekifu ekijja nga maaso gakaddiye oba ng'omuntu agenda kula mu myaka, ne wabaawo ekifu ekijja nga kirondoola mu kika. Ne wabaawo ekifu ekijja nga gw'okyereetedde. Akati ekifu ekijja nga maaso oli agenda kula mu myaka n'ekifu ekijja nga kirondoola famire, kivumule bw'oti. Keera nnyo ku makya, genda ku musulo oba ku lulagala oba ku nsiko, omusulo nga gwagudde guli ku bikoola ng'ogulaba gutonya n'okutonya, oba ku bikoola by'emiti oba ku bisubi mu ttale oba ku ndagala oba ng'olina olusuku. Kwata ku musulo ogwo oba kwata olulagala olwo, okusinga kikolera nnyo ku lulagala. Kwata olulagala olwo lunanga lutobya omusulo lw'oba onaabisa mu maaso, amaaso ganaabemu n'olulagala olwo nga teweeyambisizza ngalo. Gwe alina olusuku oba alina ebitooke awaka, tokubako ngalo kunaabisa mu maaso. Ddira olulagala lwennyini nnyini nnyini, omusulo guli olulagala lwennyini nnyini nnyini lwe luba lukola ng'engalo, lukwate lw'oba weeyisa mu maaso bw'oti. Okikole okumala akaseera nga tokooye nga togayadde, ekifu kijja kugenda. Bw'oba nga tolina lulagala ng'omusulo ogenda gusanga ku ttale oba ku bikoola, osobola okugezaako era ebisubi byennyini n'obyeyisaako ku maaso
bwibanga binakusala binakuletera obujimbi bikubeko n'engalo engalo zoboyisaako ku maaso nga zitobyeko omusulo guli nenga kikola nnyo okusinga engalo kikola nnyo nga biri ebiriko omusulo byokubye maaso ebiriko omusulo byennyini nga byennyini byeweyisiza mu maaso naye ate obuzibu oyinza okugenda ku bintu nga bisalagama ng'ebisubi nga biriko amajimbi bweiba biriko amajimbi okkegezaako ku ngalo naye ng'ate engalo si nkulu nnyo mu muvumulo ogwo biri byennyini ebiriko omusulo kyova olaba nti omuntu alina ebitooke oba ekitooke ate awo ye aba asindisa asitamye ensonga eyo gikolera akabanga akawerako amaaso gajja kutereera ekifu ekimu ku ebyo bye twogedde naddala nga kyalondoolebwa mu famire osobola okutunula mu njuba enkaliriza naye nga mu buli nnaku bbiri ogitunulamu olutunula lumu notunula mu njuba enkaliriza ng'eri wakati obanga yeewunziseemukko katono era awo oba ojja kutereera ekirala waliwo ekifo ekijja nga gwokyereetedde abantu abasuzaako ettaala naddala ettaala z'amasannyalaze si kirungi kubeera nga weebase ettaala y'amasannyalaze abantu abasinga be bakakyabugazi eriiso ly'omuntu lyakolebwa nga lirina okugabana ku kizikiza ye munye eri eriiso bwe litunula emisana eriiso ligatta langi bbiri eriiso ligatta ekitundu ekyeru ne ligatta ekitundu ekiddugavu ekiddugavu ye munye ebintu ebyo bikolagana ekitundu ekyekiro n'ekitundu ekyemisana ekyeru kiyamba okuliikiriza emmunye eno mu budde bw'emisana ate obudde bw'ekiro ne buyamba ekiddugavu kino okuliikiriza ekyeru bitambulira wamu ekiro eriiso lino liba lirina okuwummula okusobola ebitundu ebyo byombi okweriikiriza era okubeera nti tebisobola kulaba kintu kyonna ekiro singa osuzaako ettaala ate nojja weesanga ng'olina omuze gw'okwebaka obugazi nojja obeera nga ogitunulamu butereevu jjukira eriiso olibisse ekiro kyonna olibisseeko ekinyama ekibeerako obukoowekoowe ekinyama ekyo kya bulabe nnyo okuba nga kiyitamu ekitangaala ng'ekitangaala ekyo kigguka ku munye butereevu era ekinyama ekyo kyekiviirako emmunye eno okufuna ekirungo ky'ekifu okitegedde ekinyama kino kisigala ng'endabirwamu mu liiso jjukira otulo bwe tukutwala otulo tuba tetusse liiso eriiso lyo lisigala liraba obudde bw'ekiro wabula terisobola kulaba bintu ate n'obiraba ng'ozuukuse wabula ddyo liba lirabanga ddyo kuba ddyo teriggalawo emmunye teggalawo kulaba wabula eriiso liggalawo bw'oba weebase ekinyama kino ekiriko obukowekowe kivaayo ne kibikka eriiso lino ng'okulitaliza ebiwuka biki ne weebaka ku kye tuyita okuzibiriza naye ye emmunye esigala nnamu era eriiso lisigala ddamu era ddyo lisigala liraba wabula olw'okuba nti obwongo bwo weebase oli mu tulo kye lirabye oluusi oyinza obutasobola kukiraba misana kubanga ggwe ng'omuntu ebitundu byo bibeera byebase kyokka olw'okuba nti emmunye eno esigala nnamu era esigala yeeraba bw'eti ekitangaala kino emmunye eno esigala ekisika mu kusika ekitangaala ekisikira wakati mu giraasi egiraasi ke kanyama akabi ke eriiso lino akaliko obukowekoowe akanyama ako bwe kaba kayitamu ekitangaala ng'ate kabisse eriiso obudde obw'ekiro essaawa ez'ekiro zonna akanyama ako kaleetera emmunye eno okufuna ekirungo ekirala era emmunye neggwaamu amaanyi kuba emmunye enzirugavu emmunye erina okwetengerera emmunye ekigiriikiriza okuwangaala n'amaanyi gaayo mu langi eya bbulaaka mwetudde kwe kuba nti ekiro
togikuba mutaala. Era ekinyama kino bwe kijja ne kijibikkako emmunye yeefuna ekizikiza munda muli. Ekizikiza ekyo ne kijiyamba okuwangaaza ekirungo kyayo ekikola langi enzirugavu. Kubanga emmunye eyo yeekolanga ka kamera. Ye kamera. Okitegedde kamera. Era ky'ovulaba nti abantu abamu bw'afuna ekifo waliwo akatuntunu bamugambye nti tunula mu njuba butereevu amaanyi g'enjuba gasobole okunaabulako akalungo akabadde kanafuye emmunye eno. Okitegedde amaanyi g'enjuba. Lwaki? Nti abantu abamu beesirwaza. Obudde bwa kiro Katonda yakola ekiro n'emisana si musiru. Obudde bwa kiro ate gwe osuzizzaako ettaala. Kitegeeza nti enjuba eno oba eriiso lino oba gye twandiyise emmunye kitegeeza nti ekola 24 hours. Kyokka 24 hours erinamu weekolera mu bukyamu. Nti ogibiseeko akanyama, akanyama kalimu omusaayi ate akanyama kakoze ng'ejjiraasi. Emmunye eno esigala erwanagana okutangaaza kubanga jjukira ekitangaala weekiri. Oli mutulo weebase eriiso lyebisse libiseeko akanyama kali akabeerako obukowekoowe. Wadde weebase oli mutulo totegeerera tolaba naye ye emmunye esigala yo erwanyisa ekitangaala kino erabe. Mu kulwanyisa ekitangaala kino erabe erwana eyitira mu ndabirwamu z'akanyama kano. Kubanga akanyama kano ettaala bwe beeyaka ng'ogitunuddemu webase kya bugazi akanyama kano ko kasigala kayitamu ogutangaalatangaala. Era ky'ovulaba nti omuntu bw'omusanga nga yeebase n'omukuba mu tooki ogenda okulaba ng'amaaso gazannya ayinza obutazuukuka naye kikulaga nti eriiso ddamu era eriiso lisigala liraba. Ojjogere ng'omuntu yeebase ojja omukube mu tooki ojja genda okulaba amaaso nga gazannya nga gazannya nga gazannya ayinza n'okuzuukuka. Okitegedde? Mukwate nnyo ebigambo bye tubagamba kuba tumanyi ate tumanyi. Gw'abadde takimanyi kimanye okuva olwaleero. Okusuzaako ettaala olulumu si kibi ne waliwo abakimanyira nga yitasula mu nzikiza. Okitegedde? Mu maaso beevuma nnyo ekifo kye babeera bafunye naye ng'ekifo ekyo tekijja kuwona kubanga ekifo ekyo bwe kijja kiba kizibu nnyo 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 okuvumula kuba emmunye eno ebeeranga eyaggwaamu ssupu. Okitegedde? Ebanga eyaggwaamu ssupu wakati mu kulwanagana n'akanyama kano akaba kagyebaseeko akanyama kano kagibbako ebirungo ebisinga obungi neggwaamu ensa oba neggwaamu amaanyi emmunye. Jjukira eringa ka kamera bwe kuba kugibikkula liiso liba liraba bwe kuba kugibikka eba yeetaaga kubikkibwa era n'esigala mu kazikiza kaayo akazikiza kali ne kagikuumira ebirungo byayo. Bwe mba muwakana genda ofune tooki ogimulise mu muntu ng'ali mu tulo tungi nnyo ojja genda okulaba ddi eriiso lijja kulagirawo nti lirabye ekitangaala ekyo. Ojja genda okulaba ng'omuntu oyo ayongera okuzibiriza ennyo nnyo nnyo nga muli munda eriiso litidde ekitangaala kino. Ojja genda okulaba nga gazannya gazannya naye ng'ali mu tulo. Abamu ayinza obutazuukuka abamu awamukana azuukuka era ogenda okulaba nga bw'azuukuka bw'ati eriiso lino liba lyatidde dde ekitangaala kuba kizzerumu. Genda okulaba nga yeekwata mu maaso bw'ati wayitawo ddakiika ntono nnyo ng'ategeera ayinza okubuuza gwe lwaki okuba mu tooki naye ng'abadde mu tulo nga n'okuloota abadde aloota. Si kirungi kitangaala kuba ku nnyama eno ng'ozibirizza n'okeesa nga ekitangaala kikubye ku nnyama eyo. Ennyama eyo ya bulabe nnyo eriko obukowekoowe wakati waayo n'emmunye. Bikola obulabe singa kungulu ku nnyama eyo kuba kumulisibwako ekitangaala. Era ge makulu g'omuntu okwebaka n'okuzibiriza ennyama eyo ekuume ekirungo ekitudde mu munye eri esobole okukuuma kabbulaaka kaayo. Kabbulaaka kaayo ke kalimu ekirungo ekirwanyisa ekitangaala okusobola eriiso okulaba ewala.
okitegedde okusobola okulaba ewala era kyovulaba nti mbudde bwenzikiza eriiso lino emmunye eba tisobola kulengera wala emmunye eba esobola okulaba ebyokumpi era emmunye eyinza obuteetegereza muntu mu nzikiza okujjako ng'omusemberedde emmunye ekizikiza ekitudde mu munye kikola misana ekizikiza ekitudde mu munye tekikola kiro ekiro kiba kiyina kuwummula kakati eri abantu abasula nga batunula oba abamu abakuuma ku zibbanka abamu abasirikale bwe batyo ate ekyo kiri kale kale wadde ngeri eriiso liba lyetaaga okuwummula liba lyetaaga okuwummula naye kiri kale kale kubanga gwe nnyini nnyini ng'omuntu oba weetegeerera ng'otegeerera ng'eriiso olibikkudde nga tirirabira mu ndabirwamu osobola okuba ng'otunula olina ekigero ekiro tugambe okuuma waliwo amataala gakulinaanye oba togatunoddeemu butereevu gwe nnyini weegerera tosobola kutunula mu balubu butereevu naddala waliwo balubu ezibeera mu masheedi oluusi w'otudde okuuma oluusi abantu abasula mu ziwoofiisi ezikeesa nga zikola abatatunudde mu ttaala butereevu era eriiso aba atunula ewateekeddwa okutunula wadde ngaera eriiso lituuka ne likoowa ku bantu abasula batunula ekiro olw'emirimu egy'enjawulo lituuka ne likoowa naye ate terikoowa kimu n'ono atunudde mu ttaala butereevu ng'ataazibirizza ennyama eno eriko obukowekowe ya bulabe nnyo singa ebeera efeesinze ettaala eryaka n'okeesa nga emmunye eri ettaala eryo erisikira mu kanyama kali era otuuka n'omanyiira ettaala eyo neeba nga tekkosa wabula mu kumanyiira okwo n'ojjobeera nga ofuna kirwadde ekitaliwona ekirwadde ekyo kiba kya kifu era ekirwadde ekyo kiviiramu ddala eriiso eryo okwonooneka mu myaka gye egy'obukulu kale kireeta ekifu ebireeta ebifu bya mirundi esatu waliwo ekifu ekirondola mu kika waliwo ekifu ekijja olw'okukula kw'omuntu ate waliwo ekifu ekijja ng'okyereetedde wekka olw'obutamanya bana bawooza mu nju nti amu abawooza sisula mu kitangaala ebintu ebifaananganako bwe bityo weewaawo abakuume liiso ddene ddunda Namugereka Kiwamirembe yenze omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.